Your Grace Dr. Sipia Kitolwanga Ssaabasumba afuusa ekkulu ery'e Kampala kitalo nnyo ssebo okufiirwa omusaserdoti waate mu nnaku zino Reverend Father Dr. Sonko Edward. Twagala okukubagiza ennyo, twagala okwaniriza abasaserdoti bonna ate era n'okubakubagiza bannaffe bannaddiini abasajja n'abakazi namwe tubaaniriza titubagiza kubagiza nnyo mikwano gyaffe aba famire kitalo nnyo okufiira muganda waffe ate tukubagiza nnyo ab'ekisubi byabadde akolera ssebo Ssaabasumba kusaba n'obuwombeefu ku lw'abantu bonna abali wano otukulembere mu kitambiro kino nga tugenda okusabira muganda waffe Reverend Father Dr. Sonko Edward. Your Grace. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mutuukirivu, emirembe gy'Omukama gibeere nammwe. Bakungubazi bannange mwenna, bagala ngusosodoti bannaddiini, famire y'omugenzi, nammwe mwenna abazze ku mukolo guno, bannange kitalo nnyo okufiirwa Father Edward Sonko ate mu bbanga ettono bwe lityo. Nkubagiza mu ngeri enjawulo famire ye, ab'emikwano ate ne rector and staff of Kisubi Minor Seminary, kumpi gy'amaze obulamu bwe bwonna ng'omusosodoti ng'ayigiriza olulimi lw'Ekereziya oluyitibwa Olulatini. Mu kitambiro kino twebalizamu Omukama yamutuwa n'ebirungi by'asobodde okukola ng'ayita mu ye. Ate mubuwanjagala nga bali omuzadde omulungi ng'asinziira ku bikolwa bye ebirungi ne ku ssaala zaffe amuwe ekyumulo eky'emirembe. Ayo Omukama ekimuli ekitaggwaawo, ayo Omukama ekimuli ekitaggwaawo, ayo Omukama ekimuli ekitaggwaawo. Emyoyo gy'abakkiriza Omukama kikwate ekisa gy'ekimuli ky'emirembe. Byaffe nga tuli aboonoonyi tusaane okusoma obulungi mu misa eno. Neetondera Katonda omuyinza buli kantu, Katonda omuyinza buli kantu atukwatira ekisa, tusonye ebibi byaffe era tusone mu bulamu obutaggwaawo.
tubaiddayo Katonda ow'ekisa omuweereza wo ono Edward Sonko omusaserdoti wo gwawa okweza mu ekereziya wo muokugabana nekwekisimu okutaggwaawo ebina tubikusaba Mukama waffe Yesu Kristo gwanga n'olamula nkunayo ne mu mutuukirivu emirembe n'emirembe. Essomo erisooka. Kirungi okulindirira ekisa kya Katonda akudduukirire. Bye tusoma mu kitabo ky'okukungulaga. Omwoyo gwange tegukyalina ddembe, n'essanyu ndyerabidde. Ŋŋamba bugambi nti ekitiibwa kyange kiwedde, ne bye nnali nsuubira eri Katonda. Jjukira obulumi n'obulumiki bwe ndimu, omusa n'enkaatu. Omwoyo gwange teguta kukirowoozaako, era muli gwennyise, so kino nkijjukira, kyenva nziramu essuubi. Omukwano gwa Katonda teguggweerera, ekisa kye tekikoma, buli lukya kidda bujja. Obwesigwe bwe buyitirivu, omwoyo gwange gugamba nti Katonda gwe mugabo gwange, kyennaavanga nsuubiranga mu ye. Katonda mulungi ku abo abamulindirira, ku mwoyo ogumunoonya. Kirungi okulindirira akasirise, Katonda akudduukirire. Ebyo Omukama yabiyogera. Oh, Lucignor, no, no.
oba tufa wamu naye tulibeera wamu naye. Bye tusoma mu bbaluwa ey'okubiri Pawulo omutume gy'awandiikira Timoteewo. Omwagalwa ennyo, jjukira ng'Omukama Yesu Kristo ow'enda ya Dawudi yazuukira mu bafu. Ge mawulire agasanyusa gembunya, agandabisa ennaku ne gantuusa ne mu nvuba kyenkana ng'aliko ekibi kye nakola. Kasita ekigambo kya Katonda tibakisibye. Kale nno nja kubigumira olw'okubeera abalondemu nabo batuuke ku kulokoka, bafunireko n'ekitiibwa eky'omu ggulu. Kye bagamba kituufu, oba tufa wamu naye tulibeera wamu naye, oba tunywera tuliramula wamu naye. Bwe tulimwegaana naye alitwegaana, bwe tuba bannanfuusi ye takyuka, tayinza kwesala mu byagambye. Abooluganda, ebyo Mukama yabyogera. Bakristo baganda bange tuyimirire twanirize evanjiri. Ebigambo by'Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Yowaana. Nze mugaati omulamu oguva mu ggulu. Buli aliba alidde ku mugaati guno aliba mulamu emirembe gyonna. Omugaati gwe ndibawa ye nnyama yange olw'obulamu bw'ensi. Abayudaaya ne bawakana bokka na bokka nga bagamba nti, ono ayinza atya okutuwa ennyama yo okugirya? Yesu n'abagamba nti, mazima ddala mbagamba nti bwe mutaalyenga nnyama ya Mwana wa Muntu, bwe mutaanywenga musaayi gwe, timubeeranga na bulamu mu mmwe. Alya ennyama yange n'anywa omusaayi gwange, ye abeera n'obulamu obutaggwaawo, nange ndimuzuukiza ku lunaku olw'oluvannyuma. Kuba ennyama yange mmere ddala, n'omusaayi gwange kyakunywa ddala. Alya ennyama yange n'anywa n'omusaayi gwange abeera mu nze, nange ne mbeera mu ye. Nga nze Patri omulamu bwe yantuma, nemba omulamu ku bwa Patri, n'olya ndya, yennyini aba mulamu ku bwange. Guno gwe mugaati ogwakkirira nga guva mu ggulu. Tiguli nga mmanu bajjajjammwe gye baalya ne bafa. Alya omugaati guno alibeera mulamu emirembe gyonna. Kino ky'ekigambo ky'Omukama. Ekigambo ky'Omukama kituzibula amaaso, bwe bulokofu bwaffe, bwe bulamu. Beesiimye nnyo Kristo abawuliriza
Ponya busanyu lyonna lino lyerisinga. Fuba, fuba, eggulu y'empera. Fuba, fuba, eggulu y'empera. nsooka okubetondera okutuuka ekikeereza ate era ne kiyitirira nnyo. Bwe twali mu seminari batugambanga nti abakulu tebabeera late tebabeera delayed. Nga sinajja wano kaakati olw'ofather ankubidde essimu naye ayogeredde essaawa namba ng'ensonga zikwata ku bafumbamu baalina ewuwe ebintu bibatabuseeko nga ne father tamanyi kyakukola. Ne mugamba nti nno nina emmisa nti kino semebwa kukikola leka ntumaleyo byonna. Bannange nempuliriza paka lwamaze. Yensonga lwaki ntuuse kikeereza ekyo. Awo nabadde banenya Ssaabasumba nti atuuka butuusi leeti. Si kweyagalira n'ebizibu ng'ebyo. Naye amagezi ge muwadde nsuubira ti ganaamuyamba. Nsuubira ti munsonyiye. Mbaaniriza mwenna era ne mbebaza okujja okwetaba mu kitambo kino nga tusabira omwoyo gwa muganda waffe Father Edward Sonko. Yafa ku Lwomukaaga mu ddwaliro Ekisubi. Ekirwadde ekya COVID-19 bannange kitalo nnyo. Mulimu abaali babuusabuusa nti tekiriiyo. Bannange gye kiri. Emyezi ng'ebiri egiyise mu Amerika wafaayo Bishop eyali mukwano gwange nga naye yafuna obulwadde obwo. Waliwo abaafiirwa ng'omufu yafa bulwadde buno ate batamutegeeza. N'agenda n'asoma emmisa n'okuziika n'akola ki? Obulwadde ne bumukwata era ne bumuttirawo. Awo nno abasaba bye batugamba bannange by'amazima. Era mbasaba ku yenna abaafudde obulwadde obwo bannange temwetantala. Akawuka kano kakambwe nnyo. Juzi olwo yambuzi kyokunabunabi mu ngalo kimala. Bannange sanitizers entuufu nkambwe. Abamu kumwe munywa ku mwenge. Abakawalagi banywako. Walagi alina percentage ya alcohol. Bia alina. Sanitizer entuufu percentage ya alcohol iri 70 plus. Awo nno bino si byakusaaga ate bwewuliramu enkenyera yonna genda okole ki? Genda weekebeze. Lumu olwo yaŋŋamba nti senga oyo kuba bakola kakuli. United Nations yali badde enoonyereza ani yatuleetera ekintu ekiriwo ekiti ekigenda okumalawo ensi. Ano mbakubira omulanga twegendereze. It is not a joke. Ne bw'obanga oli waka mu kyalo ne mu kibuga mu ssomero bawa okozese SOPs. Banyumiriza muganda waffe yalwalalwalamu awo nawula ekifudde naye nalowooza nti kya bulijjo. Kyokka akawuka ke kakoze eki ke katuuse. Era mbasaba bwe kiba kisoboka mabanga amagere twekebeze. Ate ofunamu enkenyera yonna please twekebeze. Erimu ku malwaliro agasinga okukola ku bulwadde buno lyeyaffe weryawo eyirubaga. Era nenayo
abalwadde abakristu baffe abazze ne babajjanjaba ne bawona. Abantu sikumala gagenda mu bulwaliro lwaliro, naye abalina obusobozi ate n'ebyuma ebituufu. Ne bannange kitalo nnyo, kitalo ddala. Ayo mukamu kimule kitaggwaawo. Nzizaako okwebaza mu byonna, nebaza Katonda mu byonna bye twogera ku Father Edward Sonko. Tusaana tutandike kwebaza Katonda olw'ekisa kyamukoledde. Yeebala okumutonda, okumuwa ebitone 1000, ate n'okwebaza bazadde be abaamuzaala ate ne bamugunjula bulungi. Nafuna omukisa nembeerako ne Father Sonko ono, Cardinal Emmanuel Wamala, fembiri bwe yatusindika e Roma mu University okusoma. Ye munnange n'amutuma okukalanguka mu lulimi Lulatini olw'Eklezia, ate ze n'antuma okugenda okuyiga amateeka. University zaali zezibu, naye nga twasulanga wamu. Abamanyi e Roma mu kisiro ky'abasosolooti kye bayita Collegio San Paulo, ne tumala naye emyaka egyo twamala naye nga yimunnanga ndi ku lusegere, era namusangamu omuntu omulungi, omwegayirizi, ayagala obusosolooti bwe ate n'okwagala okuyamba abalala. Awo nno tumwebaza omugenzi ina busensia n'era tuwulira kati gyali. Ebyo byonna byasobodde okukola ng'akyali bulamu. Nga twebaza Father Sonko, tujjukire nti omuntu ayinza okufuna ebitone bye tuyita ebirabo, naye ate n'agaana okubyeyambisa obulungi. Father Edward Sonko kati omugenzi, tusooka tumukulisa olw'ebyo Katonda byamuwa. Yamuwa bingi. Bikankondeko ebimu. Ekisooka, ekitone ekyokusomesa naddala olulimi Lulatini yokugamu nnyo e Roma, ng'alwagala gajobera nti Abaroma be baamuzaala. N'alwagala era n'alukaza. Mulimu abaakyalira ddala Olulatini tebaagala kuwuliriza. Byaggwa bityo. Babe lulimi olutongole olw'Eklezia, era ebiwandiiko byonna eby'Eklezia n'ebimu kaakati bakyabiwandiika mu Lulatini. Then namwe ekitone kya music, okuyiya n'okukuba ebivuga ng'ennanga, gita, eŋŋoma. Bannange okutendeeza Omukama nga tuyimba kintu kikulu. Eggulo nabadde ku mukolo gw'aba Rotarians nga tuli mu Papa Paulo eri, ne mbabuulira lwaki omugenzi yagituma Papa Paulo Memorial Hotel, kubanga ye Papa eyalangirira abajulizi mu lubu lw'abatuukirivu. Omugenzi agalamidde wano Archbishop Joseph Kiwanuka yakola nnyo mu lukiiko olwo. Mu bwetoowaze n'asaba Papa nti abajulizi bano 22 b'ogenda okulangirira baddugavu bannakabala. Ewaffe mu bivuga teri kikkirizibwa kukozesebwa mu Eklezia kuba nnanga zokka zizakkirizibwanga. Archbishop Kiwanuka kwe kusaba Papa Paulo omukaaga akkirize ku lukalu lwonna olwa Afrika embuutu bano zebakuba kaakati zikozesebwe mu byentendereza. Bali bakubye mu ngalo ne temukitegedde, kuba twali tetukkirizibwa kukozesa bivuga ebyo nga baga nti byabasamize. Kati Papa bamala okukkiriza, ekibuzo tekijja nti ate n'anayimba.
mu budde obwo mu Switzerland mwalimu omwami bamutati agambiddwa omukama gwe ow'ekitone ekyokuyiya ennyimba n'amusaba akole kwaya inaayimba ku mukolo gw'okulanga abatuukirivu abo. Yagambira tali mu bubi, yali bubi, n'akunga bannayuganda bonna abaali e Roma mu budde obwo ne mu mawanga agaliraanyeewo, oba oli mukatoliki, oba oli musiraamu, oba oli ki, n'akola kwaya emu. Era ne basobola okutegeka liturgy yenna ku mukolo ogwo mu bivuga. Gwe gwali omulundi omubereberye engoma zaffe okweyambisibwa mu liturgy mu Vatican ne mu nsi yonna, era okuva olwo ne tukkirizibwa okukozesa embuutu ezo. Father Sonko okufaananako kyagambiddwa naye Mukama yamuwa ekitone mu music ate akyeyambisizza bulungi. Eriko ne head of department for liturgy and sacred music mu ssaza lyaffe ly'ekkulu ery'e Kampala. Then n'aba n'ekitone ekya humor nga bw'atandika okunyumya toyagala amale ng'amanyi okusaaga ate n'okukolagana obulungi n'abantu abalala. N'amuwa ekitone eky'amagezi. He was a very much talented person in almost all fields of life. Awo nno twebaza bazadde be, taata mwami Stephen Byekwaso ne maama Julie Namayanja abamukuza obulungi mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu n'eddiini, era ne famire yonna Omukama nabo abawa empeera ey'abagunjuzi abalungi. Yafiiridde mu ddwaliro ly'Ekisubi. Twebaza abamujjanjabye. Okusooka abaasooka abali mu seminaari y'Ekisubi nga bakulemberwa Reverend Father Sengendo Francis Rector awamu ne sitaafu ye yonna, mwe bannammwe temusobodde okukola. Ane nebaza n'abasawo b'eddwaliro ly'Ekisubi abakoze ekisoboka okujjanjaba n'okutaasa obulamu bwa Father Sonko. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Bwe naye sinagenda mu seminaariyo nga nkyali mu primary, wawera nagenda maze primary 5, primary 6 nagisomera mu seminaariyo. Naye mu budde obwo ewaffe mu parish e Naggalama tetwabanga na bide, twakubanga ngoma ng'abantu abamu bazitaputapulala bwetutiko abasusuloti balya bulungi, abasusuloti balya bisiiki. Naye bannange omusosoloti yani yalya ebisiike oba oli awo naye ate abamu tebabirya. Kati bafaaza bannange abamu babalabamu kulya bisiiki nakulya birungi, naye omusosoloti yani kati gono gwe tugenda okuziika. Kristu mu bulamu bwe obw'olwatu obwamala emyaka 3 gyokka, kuba emyaka 3 gyasooka talina kyeyakola okugyako okukula, naye yakola emirimu 3 gyokka. Yali musasedooti, yali mulanzi, era nabira ni kabaka, nga mu busasedooti bwe bwe yaweerereza obuweereza obw'okutukuza abantu basobole okutuuka ewa Katonda. N'ensonga lwaki tuyimbye fubafuba eggulu iti y'empeera. N'akola omulimu ogwo n'atukuza abantu okubatuusa eri Katonda. Kaakati ffe abaliwo tuli basosoloti, oba batusomesa mu seminaari bagamba
nti omusosoloti ye Kristo omulala, alter Christus. Alter Christus. Kakati gamubanye bulungi, Yesu yalonda abatume bali bameka? 12. Omu ku bo Simoni n'amwongerako n'erya Peter. Bamala okutuusa mugamba nti, Simoni oli lwazi, era ku lwazi luno gwenja okukola ki? Okuzimba ekereziya yange. Era bana bambuliza mbakakasa okusinziira ku byafaayo. Ekereziya yaffe yeyokka Kristo gy'atandika nayo, gye yakola. Endala zizza oluvannyuma. Ne ku mulembe gwaffe wulira abagenze pasita wammwe ng'engalo mukuba, naye nga tagenda kweyambisa Bayibuli. Kati alonda abatume 12. Omu ku bo n'amufuula Peetero olwazi bwe yazimba ki? Ekereziya we. Abalala mu lulimi olwaleero be tuyita ba bishops. Bishopu abufunye mu nkola entuufu. Oyo aweewa obuyinza okuwa amasaakalamento omwe mulina oludiini. Buli omu ku basosoloti abali wano alina bishopu yamuwaki, naye omulembe gwaffe gukyuse nnyo. Olwejja alangirira bulangizi nti banangeze pasita wamwe engalo omukube. Kati abagendayo mumanyanga ebyafaayo. Yesu yalonda 12, Peetero n'amuteekawo ate n'abatume. Kati ng'amaze okufa, kiki ekyaddirira? Kati bano bonna bafunye olw'eddiini, twongera maaso omulimu ogwo Kristo gwe yakola. Nga bwe mbagambye, emirimu gyali 3 gyokka. Kati ne Father basically tukola emirimu 3 egy'obusosodoti, nga twetukuza ali netukuza abalala. Kino tusobola tutya? Okusookera ddala personal prayer. Tulina Brivaliyo gye bayita liturgy of hours. Ku makya tusooka ne office of readings, ne tuzaako essaawa ez'okumakya ze tuyita Lords, ne tuzaako emmisa. Ate awo okuva ku ssaawa 5 okutuuka ku 9 tulina essala ze tuteeka okusaba mu Brivaliyo. Ate akawungeezi ne tusoma evening prayer oba ze tuyita Vespers. Ate nga tutunebaka ne tusoma Compline. Oluusi tusobola okukwatibwa ebizibu ebitali bimu, naye nga bannange tebatendeka okukola. Mu office of the sanctifying office ministry byebyo personal prayer to the liturgy of hours. Ekirala, era ne tuweebwa n'obuvunaanyizibwa okuwa amasakalamentu. Ensonga lwaki desi gonna omusoloti tasobola kuba busosoloti, ogwo mulimu gwaki? Gwa bishop. Naye kati amasakalamentu amalala ng'okubatiza, okugatta, omusosoloti abikola ng'ali mu office eya sanctifying office. Then tuba ne liturgical services, bye bitambiro bya misa, ze ssaawa entukuvu ze tukulembera. Ate ekirala bitukolera office eno ye devotion of saints, sacred images and of relics. Nga musaza lyaffe nga bwe ndabagamba, njagala nnyo okutumbula devotion y'abajulizi ba Uganda abatuukirivu. Lwaki? Kubanga Bishop mbereberye okusinziira ku biwandiiko bye nasoma
baali bamuyita Henry Stensera yeraliikira nnyo fyuca ya kyaki eno n'aga nti kaakati kuba waliwo obudde bwakayira abaminisita nga bagenda kubatta ne baddukira e Tanzania naye badduka okugenda e Tanzania abaana baali bagunjudde oluvannyuma bafuka abajulizi Kereziya ne bagikwasa Yozefu Mukasa bali ku ddembe okugirambika kyabewunyisa nnyo nga bakomyewo ng'ekereziya yali y'amaanyi okusinga bwe bagendera. Kati Stensera n'aga nti kaakati senga batugoba kuno kyekinaddirira tutendekeyo abaana abalenzi bafune obusosolooti. Abamu bakiwagira naye abakubanene ne bamubuuza akabuuzo tisogo okakasa bano bantu be tulimu temubanenya lwaki beebuuza oba tuli bantu twali tulabika bubi nnyo mwenna mbalaba muli smart mulabika bulungi mwakedde ne mumwa ku kirevu mulabe ku gundi mwesiza akazigo naye bapeera be babeera olwo tebyaliwo ebyo era oba oyagala okumanya ekituufu engeri gye twafaanananga gende nakiyanja ku shiraini y'Abakristaayo ebifaananyi bye baabumba bwetyo bwe twalabikanga. Stensera nno n'atandika seminaariyo. Abasosolooti abaasa okufuna baali babiri, Victor Mukasa ne Basil Lumu. Ffe nga tuye kati gondo twafuna omukisa n'ajja n'ayogerako gye tuli n'atulira bye bayitamu nga biyitirivu. Then alowooza ku mwana omuwala nti abawala bo ate kereziya eneeba etya, kwe kutandika ekibiina ky'abannabiikira sisters. Tujja kwetaaga basisita beegayirire basomese katikisimu n'ebirala. Then alowoozawo n'ekirala ti bafaadha bano emirimu gyonna banaagikola, be banaazimba, be banaakomereranga, be banaakolanga ki, kwe kutandika ekibiina ky'Abannakalooli Brothers. Ebyo bw'abimalako okwebuuza nti kati ate Abakristu abeereere batera okubayita nti Abakristu abeereere, naye nsaagala kukikozesa kuba ndaba mwambadde, naye Abakristu obukristu bakole tutya? Kwe kutandika ekibiina ekyo kye yayita Uganda Martyrs Guild mu mwaka gwa 1897 ng'ayagala lay apostolate yesigamizibwe ku bajulizi abatuukirivu ab'omu Uganda. N'atandikiza mpolampola mu 1897 bwe kyamala okukakatamu mu 1927 kwe kuwandiikira Paapa ebbaluwa nti nkozeewo ekibiina kino naye ssebo nkusaba onzikirize tukitongoze kikolemu obutume bw'Abakristu obukristu. Paapa kyamutwala emyaka 3. Mu 1927 n'amukkiriza. Kati engeri gyali e Masaka n'atandikira e Masaka kuba lyali essaza lyokka mu Uganda. Lay apostolate n'ebeera ng'eyita mu kibiina ekyo. Bwe yafa Kiwanuka n'amusikira Archbishop Kiwanuka naye n'akiteekamu amaanyi. Ate bwe tugenda okufuna independence mu 61 nga tujja kufuna mu 62, Roma n'agamba nti Uganda egenda kwefuga. Akulemberegeza mu Uganda bano beefuge ng'akyali muzungu, kwe kujja Kiwanuka e Masaka ne bamuleeta wano mu 62. Ddungu n'amusikira ne kitandikako naye ate ne kinafuwa, ne kinafuira ddala. Bwe nafuna obwa Ssaabasumba mu 2006 nalina okugenda e Roma okwambazibwa kino ekyabalo kye bayita Pallium. Nasula mu White Fathers ne bandaga etterekero omuli byonna ebikwata ku Uganda okuviira ddala amapeera lwejja wano
bwe nasoma ku bikwata ku sitenseera n'ebyo bye njogeddeku ne nga ntya tufiira obutakizaawo kwe kwata n'ekkalaamu n'ensonga n'enziwa tuzeewo ekibiina ekyo obuvunaanyizibwa n'abukwasa kadinaali Fironi eyajjako wano aliga ensonga zange niwata emyezi ng'esatu n'etaano nanziramu nga nzikiriza yensonga lwaki nazzaawo ekibiina ekyo waliwo mba nkizaawo ne ŋŋamba nti kyekiigwe kwekukola Uganda Matters Guild Development Foundation nga kiyamba kola ki kusitula mbeera ya mukristo wa bulijjo waliwo yambuuza tyati tulina basaba kristo ate Uganda Matters Guild ani mukulembeze okusiza kyembanyonyodde esitenseera yayagala lay apostolate ebeere ng'eyita mu kibiina ekyo era leo ensonga lwaki mu ntereeza y'ekibiina ekyo mwenna basaba kristu bana bafumbo bani mwe baami mu kibiina ekyo ate Omukama n'asobozesa ekizimbe ekiri ekikadde ekyaliga kyansa n'ekiddaabiriza ne kifuuka ekitebe ekikulu ekya lay apostolate under the Uganda Matters Guild. Ng'oggyeko okutukuza abantu Yesu yali mulanzi mu bulanzi bwe n'ayigiriza ye teaching of his ministry kati omusosolooti wa kaakati ku kiri twongerezaako kino okulaba nti tusaanye okuyigiriza abantu ate okubayigiriza ki okubayigiriza ekigambo kya Katonda tuli mu mbeera enzibu tulina kati eddiini nnyingi nnyo n'abatandise okuyigiriza ku nguudo bakutte Bayibuli naye enjawulo eriwo wakati w'obukristu ate n'ebirala Omukama kwe kunfuuyirayo kino nti tusooke tunnyikize okukkiriza era omwaka guno kwe kusalawo nti tujja kudda ku byawandiikibwa ebitukuvu era n'enteekawo n'akakiiko nga kakulembera Vicar General ono Monsignori Gerard Kalumba Father Katono naye omukugu mu bya Bayibuli etc. Ng'omwaka guno buli mwezi tujja kunnyonnyola ennyingo emu ku 12 eziri mu credo nzikiza Katonda omu ekyennaku ntumbudde obwa gundi obwa COVID naye newankubadde ne kasaba tutadde mujja kufuna entereeza eyo nga buli mwezi twebuulirira ku nnyingo emu kati gugenda kuggwako naye tusuubira mu mwezi ogwokubiri akatabo okufuluma ate bafaaza mukeyambise kubanga buli wiiki tutaddeko ekirowoozo ekidda ku Bayibuli n'okunnyonnyola byeyogera ate bano ababajulizi Uganda Matters nabo bagenda kufulumya dayari ng'erimu amasomo gonna aga buli lunaku tekyo kyokka ni n'akalowoozo akava mu masomo ago ate n'abajulizi okwongera okubategeera mu kifo ky'okubategeera nga mu Juni mukka buli mwezi ku ntandikwa ya dayari eyo tuwa ebyafaayo by'abajulizi aba babiri ng'omwaka gunaggwerako ng'abajulizi bonna mubategedde kuba bafiire na mugongo baali 22 ate eggulu tulinayo bameka tulinayo 2 era mbawo omukisa abatannagula dayari mulinde zino kubanga zirimu ekinyusi ate kijja okutuyamba okwongera okutunyikiza eddiini kati teaching ministry eno bannange enkulu leka mbasomere ekiriza kyagyogerako Vatican eyokubiri
omwava amateeka getukozesa kaakati yagamba kino: it is the obligation and inherent right of the church, independent of any human authority, to preach the gospel to all peoples, using for this purpose even its own means of social communications. For it is to the church that Christ the Lord entrusted the deposit of faith, so that by the assistance of the Holy Spirit it might conscientiously guard revealed truth, more intimately penetrate it, and faithfully proclaim and expound it. So the church has the right always and everywhere to proclaim moral principles, even in respect of the social order, following the supreme law of the church, which is Salus and Marum, over salvation of souls. Ng'etteeka erisembayo mu g'Eklezia namba 1752 lifunzibwa mu bigambo bibiri, Salus and Marum, ekitegeeza salvation of souls. So all the people of God are bound to seek the truth in the matters which concern God and His church. When they have found it, then by divine law they are bound and they have the right to embrace and keep it. Awo nno buno obuvunaanyizibwa Eklezia bw'atuwa okulaba nti tubayigiriza ekigambo kya Katonda ate n'okukinnyonnyola. Governing office yokusatu, governing office Yesu tumita kabaka, era ku lw'amatabi tunyeenya amatabi Yesu lagira fuga. Kati ng'amaze okugenda kitegeeza ki obwakabaka bwe tulina okwererezaamu? Butegeeza church good management and accountability. Yesu nga bwe bagambye yali kabaka, kati ofiisi eyo gye bayita monos regendi, mu bwakabaka bwe obuweereza bwe bwali omwo. Mu Vvanjiri ya Luka omutwe ogw'omunaana we are told that Christ and his disciples were supported by his well-to-do followers. Soon afterwards, he went on through cities and villages, preaching and bringing people the good news of the kingdom of God. And the 12 apostles were with him. And also soon, women who had been healed of evil spirits and infirmities also started following him. Among the apostles, there was one in charge of money, and he was the treasurer. In Gospel of John, chapter 12, verse 5 to 6, Jesus was once asked a question: why was this ointment not sold for 300 denarii and given to the poor? This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief. The first Christians had all things in common, and all who believed were together, and they sold their possessions and goods and distributed them all as they had need. Chapter 2:4 balinga wamu era mwe mwava n'ekirowoozo okukola obubondo okufaananako ebibiina by'abakkiriza ebyasooka. So this background gives the reason so as we collect offertory. Mulimu ababuuza lwaki tuteekawo obubbo tusobole okuddukanya emirimu gy'Eklezia. Kati ebintu bikyuse, kati tulina offices, twetaaga kompyuta, twetaaga kino, twetaaga kiri. Mu parish kyekimu balina n'okulya emmere. Awo nno ate n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo
obwa Yesu yatulekera obw'obusaseredooti obulanzi era obw'obukulembeze. Amasomo gatulidde gatuyamba okwongera okwebuulirira ku ngeri gye tulina okuyisaamu obulamu bwaffe obw'oku nsi nga tujjudde okukkiriza, okusuubira ate n'okwagala. Essomo ebbereberye batugambye nti kirungi okulindira akasirise Katonda atudduukirire. Omukwano gwa Katonda tiguggwerera, ekisa kye tikikoma, buli lukya kidda bujja, obwesigwa bwe buyitirivu. Omwoyo gwange gugamba nti Katonda gwe mugabo gwange, kyenaavanga nsuubiranga mu ggwe. Essomo eryokubiri, Pawulo mu bbaluwa ey'okubiri gye yawandiikira Timoteewo, kino byatugambye: oba tufa wamu naye, tulibeera wamu naye. Pawulo omutume mu bbaluwa ye eno ey'okubiri yawandiikira Timoteewo akkaatiriza essuubi ery'okuzuukira era n'atugumya mu kukkiriza kwaffe ng'agamba kino: omwagalo ennyo, jjukira ng'Omukama Yesu Kristo ow'enda ya Dawudi yazuukira mu bafu, ge mawulire agasanyusa, gembunya, agandabisa ennaku ne gantuusa ne mu nvuba kyenkana ng'aliko ekibi kye nakola. Father Sonko, omulimu gwe ogw'obusaseredooti agukoze n'agutuukiriza ng'ajjudde okukkiriza, okusuubira ate n'okwagala. Naffe nno nga tutwala ekyokulabirako kye ekirungi ekyo, tuleme kutiiririra kubunya kigambo kya Katonda olwa salvation of all the souls. Evanjiri evudde mu Yowaana yogedde ku Ukarisitiya nti oba ali omugaati guno alibeera mulamu emirembe gyonna. Mu Vvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo akkaatiriza obukulu bwa sakramento lya Ukarisitiya mu bulamu bwaffe. Nze mugaati omulamu oguva mu ggulu, buli aliba alidde ku mugaati guno aliba mulamu emirembe gyonna. Omugaati gwe ndibawa ye nnyama yange y'obulamu bw'ensi. Tukimanye nti awatali musaseredooti tewali Ukarisitiya. Omusaseredooti gy'asoma emmisa n'akola ki? Ukarisitiya. Biringa kkovu n'essunku, awagenda ekimu n'ekirala, omusaseredooti ne Ukarisitiya. Kati ate olw'okuba nti oluusi tetufaayo nnyo, oluusi n'okubuusabuusa, Omukama atuwadde obubonero okutujukiza nti gyendi. Mu Itale eyo waliwo ekifo kibayita Lanciano, yeri emmisa etaggwanga, kuba bulijjo emmisa ziggwa zitya. Faaza abagamba nti emmisa ebe temugende mirembe nga muze kuba omukisa. Naye ku olwo faaza agenda mu mmisa ng'abuusabuusa nti naye bwe muyita gyedda wadedde. Omuntu wano tumala okutukuza omugaati tukuba eviivi, bwe tukuza evviini naye tukuza eviivi. Agenda okubbulula omutwe nga ku kasowaani okubadde ositi enjeru kuliko kifi kya nnyama. Mwali mulidde ku mutomo nga bw'onoolaba omutomo. Ate ekikompe eyali evviini nga ofukidde ddala musaayi, bala ne kimuyitirako nga bwe kyali mpitiddeko senga kirya wano. N'ayita Abakristo, mujje mulabe, mujje mulabe. Naye mu budde obwo olutaali yalinga eri nga Father atunula ku kisenge. Bino byaleetebwa Vatikano ey'okubiri. Abakristo ne bambuka mu kitukuvu ne balaba ekyo. Nabaga nti temuvaawo, leka ngende neetegeeze Bishop. N'adduka n'agenda wa Bishop. Bishop yamusanga ali mu olukiiko, n'amugaa nti agenda obijjewo, nja kujja. Bishop n'ajja n'abiraba, n'amugaa nti funa awalungi obuteeka ate mbitwale wange. N'abitwala. Mu mulembe gwaffe guno gwa United Nations, United Nations ebawulira ekyewunyo ekyo.
ne basaba bishopu oyo Owerankyamu ebintu ebyo babitwale mu laboratori babyekebejje. nawe kati agubimaze ukalasitiya Kristo agira ddala bwe batuuka mu laboratori gikeba nina yagati muteeka okubizza era leka mbawereko n'omuntu olumala nga mubimuwa nga abizza. Batuuka mu laboratori ekifi ky'ennyama kyali kitundu kya mutima gwa muntu, ate viini yali emaze okukwata ebitole. Bagenda okukebera ebitole ebyo nga blood group ya B+. Awo n'onyabo bwebasibambuliriza bwebanga oli B+ weesudeko gwe musaayi gwa Kristo. Ate omusaayi gwali gumaze okukwata ebitole ne babipima ku minzaani. Ekyabeewunyisa nga bwe bapima amatondo ago gonna ageekutte ng'obuzito bwago era ne baba bapimye buli limu ng'obuzito bwe bumu, nakyo kyali kyewu. Oluusi abakristu mwemulugunya obudde bw'okusema ne butuuka, Father n'akuwa ekitundu kya Austria n'otolotooma nti nzaawe ekigo eky'ekkumi nampa akatundu obutundu. Bannange Kristo abeeramu mu bujjuvu bwe era ekyewunyo kirankyano kikakasa ekyo. Awo nno ukalasiya sakramentu kulu waliwo Father yandetera keesi mu budde buno bwa COVID. Father yagendanga n'asoma emmisa gyezisomanga neerabira Omukama n'amuteeka mu kabada ye. Agenda okugulawo lumu nga koporali ejjudde omusaayi. Ukalasiya eri ng'efuuse ki? Ng'efuuse omusaayi. Katazirike n'okuzirika. Kati Omukama gwe yali yeerabiddemu n'asalawo yenna akole ki? Amusembere. Awo nno ukalasiya era nkiruddeko nnyo tutegeere ukalasiya kintu kikulu era tukitwale ng'ekintu ekiki? Ng'ekintu ekikulu. Awo nno mu Vvanjiri Omukama akkaatiriza obukulu bw'esakramenti ya ukalasiya mu bulamu bwaffe. Nze mugaati omukulu okuva mu ggulu, buli aliba alidde ku mugaati guno aliba mulamu emirembe gyonna. Omugaati gwe ndibawa ye nnyama yange olw'obulamu bw'ensi eno. Naye nga osobola okufuna ukalasiya tuteekwa okubeera n'omusosolooti. Father Sonko omulimu guno okoze bulungi nnyo era okumala ebbanga abadde yeenyigira mu kuyigiriza abasosolooti mu seminaaliyo ekisubi era abamu ku bali wano eyabasomesa. Bannange ekitalo nnyo. Tusaba Omukama amuwe empeera ye mu ggulu. Nga nfundikira twongere okusabira Father Edward Sonko Omukama amummuze mirembe. Omukama abaako ng'aliko kyakyamuvunaana asinzire ku ssaala zaffe n'ebikolwa bye ebirungi amusonyiwe, amusaasire, amutuuse mu bwakabaka obw'omu ggulu. Naffe twesabire Omukama atugumye mukadde kalakazi ke tulimu, twongere mu maaso emmisa yaffe eno nga tujjudde essuubi ery'okuzuukira. Kubanga munnaffe tazikiridde, alizuukira ku lunaku olw'oluvannyuma. Ayi Omukama mu ekiba ekitaggwaawo. Ayi Omukama mu ekimuli ekitaggwaawo. Emyoyo gy'abakkiriza Omukama gikwate ekisa gy'ekimuli eky'emirembe.
Abooluganda tuyimirire ate tuwe essala yaffe ey'Omukama. Abooluganda bagalwa ennyo, kole Katonda Kitaffe omuyinza buli kantu eyazuukiza Yesu omwana we mu bafu adduukire abamu n'abafu nga tuweerezaayo ebimu ku byetaago byaffe. Ai Katonda wulira. Mukama abayambe okutuukiriza obulungi obweyamo bwabwe. Ai Katonda wulira essala zaffe, otuweereze tukuza ng'otuyita mu amawanga gonna gaterenkere mu ttempe, abantu basobola okuweereza Omukama awatali kutabanguka n'akamu. Ai Katonda wulira. Abakadde n'abateesobola nabo n'abali mu kweraliikirira okwabwe olengeri, Omukama abawe okubagizibwa nga tola ku byaffe okubayamba. Ai Katonda wulira. Mu Yesu Kristo ffenna abakuŋŋaanidde wano tuyiga okuyamba obulungi, tuyiga okweyamba obulungi ebirungi ebyensi Katonda byatuwa, nga twerabira ebyokubeerera ebinaatuwa obulamu obutaggwaawo. Twegayirire. Ai Katonda Kitaffe, bugera kuno kkiriza kugasa emyoyo gy'abaweereza bo n'egy'abazaana bo, obateme mu nvuba z'ebibi, obatuuse mu kwesiima okw'olubeerera. Omugenzi Father Sonko abadde yeesiganya nnyaffe Bikira Maria. Awo nno twegayire Omukama akkirize omuzadde omuberevu nnyina Katonda yennyini yabatwanjulira gy'oli okugala kwaffe nga tugamba nti Bikira Maria ow'ekisa evident tukusabe nga tutamiza Kristo Mukama waffe. Bakristo baganda bange, kati nga tugenda okuddiza Omukama ku ebyo byatugabira, ba ushers bagenda kutuyambako, tujja kusigala mu bifo byaffe
ate tuweeyo omukama ebitone byaffe. baganda bange nga tutapatumiza buli kantu asime ekitambiroze nammwe kitumuweereza akijje mu mikono gyakitwala awamu negereza. Ayi Mukama, tuleese ebirabo ebitukuvu ne tukusaba nga twetowaza. Ayi Mukama, saasira omuweereza wo Edward Sonko omusasedooti gwe tuweereza ekitambiro kino afune okulokoka nga bwe yaweereza Kristo omwana we ng'akyali ku nsi, nakati asitukire mu kitiibwa ekitaggwaawo wamu n'abaweereza abo abeesigwa. Byonna tubikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Wamma kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala namutubya n'okulokoka ng'Omukama paati omutuukirivu Katonda omuyinza buli kantu si wannaku kukoza bulijjo na buli wantu nga tutya mu Kristo Mukama waffe. Kubanga bwe yakkiriza affe ffe ffenna tuleme okufa akagenderere, ate n'ekyasinga byonna y'omu eyakkiriza okufa abantu bonna
balyoke balamu nga bw'emirembe gyonna. N'olwekyo nno naffe twegasse n'ebibinja by'abamalayika okutenda mu ssanyu nga twaka obutamala nga tugamba nti n'omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Yali agenda okwemukona abona kwesimidde, n'akwata omugaati ne yeebaza, n'agumenyamu, n'abayigirizwa be n'abagamba nti, mutoole mulye ku kino mwenna, anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mu. Era bamala okulya ekyekiro nadde ne kaliisi era ne yeebaza n'abayigirizwa be n'abagamba nti, mutoole munywe kuno mwenna, anti ne kaliisi omusaayi gwange ogw'endagaano empya teolubeerera, ogunaayiwa okubeera mmwe n'okubeera bangi okusonyisa ebibi, kino mukikolanga lwa kunzijukira. Tewakyali kale nno Ayi Mukama, olw'okujjukira okufaana okuzuukira kwe, tukukoleza omugaati gw'obulamu ne kaliisa okuloka nga tukwebaza kuba tuganyinza okutumirira mu maaso go n'okukuweereza. Tugadde nnyo nga tukwesengereza twagala omubiri n'omusaayi gwa Kristo Mwoyo Mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira Ayi Mukama ekereziyawo abonyenkulungo y'ensi, mujjuze enno okwagalana wamu ne Paapa waffe Francis, Ssaabaepisikoopi waffe Cyprian, ssaako abeepisikoopi ab'ensi zonna na bonna abaakwawulirwa.
jjukira omusaaserodoti wo Edward Sonko gwayise ave mu nsi ajje ewuwo nga bwamufaananya omwana wo mu kufa omumufaananye ne mu kuzuukira okukwe yennyini. jjukira ne baganda baffe abeebase nga basuubira okuzuukira bakkirize bajjeeyo gy'oyakaayakanira mu kitiibwa. jjukira n'abafu bonna be wagirira ekisa mu kufa. naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire, tusaanire okugabana ku bulamu obutaggwaawo, okukuteena n'okukugulumiza wamu ne Mariya omubeererege omutuukirivu nnyina Katonda, ne Yozefu omutuukirivu bba, n'abatume abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna naddala Timoteewo ne Tito be tujjukira olwaleero abaali bakusanyudde obwedda bonna nga tuyita mwana wo Yezu Kristo. Gwe Katonda Paati obuyinza buli kantu abala ekimu ne mwomutuukirivu mu Kristo n'omuntu okufuna n'ofuna wamu naye era mmemme ofunira buli kyonna buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Essala gye tugenda okusoma kaakati ne muganda waffe omugezi Father Sonko yagisoma nga ntekera. Nga tugisoma nno twongere okuwanjagira Omukama amulamuze na kisa, amugabanyize ku bakabaka b'omu ggulu, ate naffe abasigadde ku nsi atugumye mu kukkiriza mu kutwala ne mu kwagala nga tugamba nti kitaffe yali mu ggulu Ayi Mukama tukwegayiridde tokole ebibi bonna, tuyambe tube mu ddembe, tugirire ekisa tune ekibi ennaku zonna, tutebenkere ate kutabukana kumu nga tulina okwesima kwa tusuubiza namutuuka gw'omulokozi waffe Yezu Kristo. Ayi Mukama Yezu Kristo gwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange, totulira bibi byaffe naye amaaso gaze kukiza ku Eklezia wo, kkiriza okumuwa emirembe n'okusa ekimu nga bw'oyagala gwanga n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libe nammwe ennaku zonna. Kristo kuba okutuuka mu bulamu obutaggwaawo.
twebaze omukama tuyimirire. Ayi Mukama, tukusa ebirabo bitukuvu ne tukusaba nga twetuwaza nti omuweerezaawo Edward Sonko omusasedooti wayita n'abalibwa mu baweereza b'ekereziya wo, yita mu kitambiro kino asumululwe mu nfuuba z'olumbe, afune omugabo awamu n'abo abaweereza obulungi omwe n'okuyingira mu ssanyu lyo. Byonna tubikusaba nga tuyita Yesu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Ne Katonda omuyinza wa buli kantu, Paatiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu abawa omukisa. Emisebe tetusigale mu ddembe lya Kristo. Abooluganda abaagala Omukama mulungi obudde bwonna. Twongera okwebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu bwa Father Dr. Sonko Edward, ate n'obudde obulungi bw'atuwadde okutambira ekitambiro kino. Tuzzaako okwebaza kitaffe Archbishop Dr. Cyprian Kizito Lwanga okutukulembera mu kitambiro kino. Ssebo Archbishop tusiimidde ddala. Era twongerako n'okukubagiza olw'okuviibwako omusaseredooti wo. Basaba basaseredooti abeetabye mu kitambiro kino tubaaniriza era ne tubakubagiza olw'okuviibwako munnaffe. Bannyabo ne bassebo abanaddiini nammwe tubakubagiza nnyo kitalo ddala. Ab'ennyumba y'omugenzi Father Dr. Sonko Mabadava ne famire bannaaye tubakubagiza kitalo ddala. Tubalabidde Mama Maria. Twebaza n'ekkwaya eya COVID etuyambe okutendereza obulungi, ate wamu n'abantu ba Katonda mwenna kitalo ddala. Waliwo ebirango bitono nnyo muzikirize tubiseewo. Buno obubaka bwakubagiza era buvudde eri bano: omwami n'omukyala Alvin Mutebi ab'ekyaluwajjala, ab'enju ya Luswata Sam ab'emutundwe, mukyala Seremba Sarah, mukyala Nahum Derek, mukyala Nahamya Derek, enju y'omugenzi Angelo Miro, ab'enju y'omugenzi Saalongo Kisenyu, omukyala Nagadia Justine, Mr. Mutebi Alvin, Kitandwe Sylvester, wamu ne Narwanga Sala. Obubaka bwammwe butuuse bulungi. Kati nga tumaliriza ekyo, tugenda kuzzaako omukolo ate ogw'okuteeka ebimuli ku kifaananyi kya munnaffe Father Edward Sonko. Era eno egenda okubeera entereeza ey'okuteekako ebimuli. Ekimuli ekibereberye ssebo kitaffe Ssaabasumba.
tuzeeko omu kwakiikiridde famire Father Mwazaalwa, ate bw'anaaba amaliriza tujja kuzzaako omukulu wa seminariyo y'Ekisubi, ate tujja kufundikira ne kitaffe Ssaabasumba. Sebo mukadde waffe tweyanza nnyo ssebo, tweyanze tukulembera mu kitambiro ky'emmisa kino ekiwerekedde muganda waffe ono Father Sonko. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala, era n'abonna abeebaziddwa beebazizza nnyo, mwebale kujja. Ate era twongerako kwabo abamenyeddwa, Reverend Father John Moka, Regional Superior wa Apostles of Jesus wano mu Uganda. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala okubeera naffe. Buno bwe bubaka obumu obw'enjawulo buweerezeddwa mukadde waffe Ssaabasumba, eri Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga, eri abasosoloti ne bannaddiini, eri sitaafu n'abayizi mu Kisubi Seminary, eri abooluganda n'emikwano gy'omugenzi Father Edward Sonko, era eri n'abantu ba Katonda mwenna mu Kampala Archdiocese. Obubaka obw'okusaasira kitalo nnyo okufiirwa Reverend Father Dr. Sonko, kitalo ddala. Amawulire tugafunye mu kunyolwa okungi ennyo era gaatukanze. Twebaza Omukama olw'ebitone bye yawa Father Edward Sonko, omugenzi ebitone bino byakozesezza obulungi ennyo mu mirimu gye egy'obutume, naddala mu kugunjula abaseminaaliyo. Tusaaliddwa nnyo era tusaasirira ddala abo bonna babadde akola nabo, era n'abalala baludde ng'agunjula. Abayigirizwa balitangalijjanga ekitiibwa eky'omu ggulu, ate abagunjula abangi mu mpisa ennungi balyakaayakana ng'emunyenye emirembe gyonna. Kisimbudde mu Danyeri 12 verse 3. Tusaba empeera eyo Omukama gye yasuubiza mu bigambo ebyo eweebwe muganda waffe omugenzi Edward Sonko, ate nammwe mwenna Omukama abagumye. Tuweereza ebitambiro bya mmisa bya 10,000, n'ateekako omukono Bishop Paul Semwogerere owa Dayosisi y'e Kasana Luweero, eri mukadde waffe Dr. Cyprian Kizito Lwanga, Archbishop wa Kampala. Kwa mukadde waffe eyasooka Evarist Sempijja twagafuna, ate nagana ag'okufa gwa Father Sonko we gatuukidde nga tukyalinaffe mu kyoberwa ky'okufiirwa mukadde waffe Bishop Yohana Batista Kaggwa. Omukama atulambudde nnyo ennaku zino. Twebaza Katonda ebirungi eby'omwoyo n'omubiri by'abawadde abagenzi abo, naddala mu kuweereza bwabwe ng'abasosoloti. Ng'essaza ly'e Masaka tunakuwalidde wamu, era tuli wamu nammwe mu ssaala mu kaseera kano akazibu. Mujje gye ndi mwe mwenna abategana n'abakabiriddwa n'abatawolokosa. Matayo 11:28. Omukama abasibe ekimyu mwenna ab'Archdiocese y'e Kampala, abagenzi abatuuse mu kwesima okw'olubeerera mu ggulu, n'aweereza emitwalo 20. N'ateekako omukono Reverend Bishop Severus Jumba, Right Reverend Severus Jumba, omwepiskopi wa Masaka. Ebyafaayo by'omugenzi Reverend Father Edward Sonko. Obuzaale bwe. Reverend Father Edward Sonko yazaalibwa nga 25 Ogw'omunaana 1959 ku kyalo Eggoli mu Goli Parish. Bakadde be bagenzi Stephen Byekwanso ne Julia Namayanja. Emisomo gye yagitandikira Goli Primary School mu 1965 okutuuka 1969. Mu 1970 okutuuka 1972 yali mu Kanyike Primary School. 1973 okutuuka 1976
yali mu Lubaga Senior Secondary School. 1978 okutuuka mu 1986 yali mu St. Mbaga Major Seminary Gaba. Ate mu 1900 okutuuka mu 1993 yali mu Salesian University mu Roma. Ate era mu 1994 ne 1998 era yali mu seminari ya Vescovile mu Roma. Certificate zafunye mu kusoma kwe. Primary Living Certificate yagifuna bulungi. O-level school certificate ne higher school certificate yabifunira wano e Lubaga. St. Baga n'afuna diploma in philosophy and a diploma in theology. Era bwe yagenda e Roma n'asomera license. Bagas Major Seminary nga bumuweebwa Emmanuel Cardinal Nsubuga. Mu 1986 n'afuna obusosolooti wano mu Lutikko Lubaga era nga bumuweebwa mukadde waffe Emmanuel Cardinal Nsubuga. Ebifo byakoleddemu mu 1986 okutuuka mu 1990 yali musomesa mu Kisubi Seminary. 1998 n'abeera omuyizi mu Roma. Bwe yakomawo mu 1998 okutuuka mu 2021 abadde musomesa mu Kisubi Seminary. Mu 2021 era okutuuka mu 2017 era yali akulira ekitongole kya liturgy and sacred music in the Archdiocese of Kampala. Mu 2011 okutuuka era mu 2021 abadde akola nga chaplain aba Brothers of Christian Instruction Scholastic. Okufa kwe Father Sonko abadde yafunamu obulwadde obw'ekifuba n'okukolola okumala wiiki kati nga 2. Yakeberebwa era natandika okufunwa obujjanjabi. Ku lunaku lw'omukaaga nga 23 ogw'Olubereberye 2021 yatwalibwa mu ddwaliro e Kisubi okwongera okufuna obujjanjabi, wabula n'afuna obuzibu obw'amaanyi mu kussa era bw'atyo n'afa. Twebaza Omukama eyamutuwanga ekirabo byonna byamukozesa mu bbanga eryo ly'amaze ku nsi. Tukubagiza nnyo Kitaffe Ssaabasumba olw'okufiira omusosolooti wo. Twebaza era tukubagiza abooluganda n'emikwano abamujjanjabye mu bulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri nga mumusabira era n'okumulabirira. Twebaza era tukubagiza abasosolooti banne bazze aweereza nabo ku seminaariyo e Kisubi naddala abo abaliyo kati. Twebaza abasawo b'e Kisubi abakoze kyonna ekisoboka okutaakiriza obulamu bwe naye n'ekitasoboka. Muganda waffe Father Edward Sonko wumula mirembe. Omukama amuwe ekimuli ekitaggwaawo. Ayi Mukama amuwe ekimuli ekitaggwaawo. Ayi Mukama amuwe ekimuli ekitaggwaawo. Mwena mwena Omukama abawe omukisa. Ssebo kyansala waffe tweyanziza obubaka obwo kati tuzzaako okwogera okuva eri akiikiridde famire Father Sonko Mwasibuka. Ssebo oba nnyabo kano ke kaseera. Ssebo Ssaabasumba
Dr. Cyprian Kitolwanga, bamonsenyere abakwebunguludde, n'abasosoloti bannaddiini, abakulembeze ba gavumenti awakati neyabaffe Ssaabasajja, bakungubazi bannaffe bonna. Nze ayimiridde wano nze Stephen Nawuba ne mwannyinaze Najjemba Sserunkuuma Brenda. Ku lw'enju Stefano Byekwaso Sonko Sembatya agalamidde eggoli Mawokota ne jjajjange Abudyeri wa Kaabo Mutuba nga tuva mu luggya lwa Nawuba Nkwangu Ekavumba mu lunyiriri lwa Kibungu Ennombe Musujju mu ssiga lya Kitumba tweddira Ngonge tuva mu Kisolo. Nyimiridde wano nga ntumiddwa ab'enju Father Sonko Edward Kitandwe Mwava nga bw'omanyi ssebo Ssaabasumba omwana tazaala omu. Nyimiridde wano kulinga Stefano Byekwaso nga bwe njogedde, ku ya Francis Ssenyondo agalamidde eggoli, ku nnyumba ya Agustino Katwere Kawaali e Buzungu, nnyumba ya Bongole Eggunda, nnyumba ya Yosefu Lutaaya Embizinya, ennyumba ya Kazimiri Mukka eggoli, n'ennyumba ya Ernest Kivumbi ne Siraasi Lule ne Kazooba Erunyolya. Baganda baffe bonna we bali wano ab'ennyumba ezo abantumye okuwa obubaka buno. Twebaza nnyo Katonda eyatuwa ekirabo Ssemalabo ekya Father Sonko, yatugonnomalako ekirabo Ssemalabo. Twasanyuka nnyo olw'ekirabo ekyo mu 86 nga tufunye omusosolooti mu nnyumba ezo zonna zenjogedde eyasooka. Era Ssaabasumba okukakasa bakulu baffe bangi baatandika okusembera ku komunyo okuva olwo paka lwe bafudde olw'ekirabo ekyo kye twafuna. Tufunye ekikubagizo ky'amaanyi nnyo bwe ntunula n'endaba mikono gya Faaza gy'atulaze okuviira ddala ku Ssaabasumba. Buli lwabadde ansisinkana nga mbuuza Sonko ali atya, kata mumubuuze nti nze Sonko naye nga bwe bamala okumbuuza ku ggwe oli otya, Sonko ali atya. Weebali nnyo ssebo okumwagala, era twebaza nnyo mwenna abasosolooti abazze wano. Lwe ntunula ndaba mikono gya Sonko be mbadde ndudde okulabako ne kiba nga kikubagizo ky'amaanyi nnyo. Faaza Mugalu nkulabye, Faaza Kiwanuka Enkozi nkulabye. Ate bwe ntunula wano ne ntunuulira ba Faaza Monsinya Sebayiga, ne ntunuulira Monsinya Kalumba, ne ntunuulira Faaza ow'Emityana ow'Engeri Kyemwa, nga bano bwe baayagazisa Father Sonko obusosolooti, kubanga emmisa zaabwe embereberye mu myaka egyo egyedda twazisoma ne Sonko, twabeerangayo zonna. Era bwe mbalabyeko ne mpulira ekikubagizo eky'amaanyi, ne Father Kirunda mulabyeko awo mu Lusonda awo, ne ndabira ddala abantu abayagazisa Sonko ekkolera obusosolooti, era abamuwaniridde emyaka 35 gy'akoze obusosolooti. N'abasosolooti mwenna abazze abakozeeko naye n'abayise emikono gye, mwebale nnyo okumwagala, mwebale nnyo, mwebale ddala. Twayagala nnyo Father Sonko ng'abawaka, ng'ekika, kubanga okuva mu buto bwe yatulera nnyo ffenna. Kumpi ffe tujjuza kiriziya emwe, buli omu ali wano yamulera. Twazannya nnyo naye, yatuyigiriza okusoma ebitabo biri ebyedda bya Budulu, Bisindibaadi Omulunnyanja, Minketambizi, nga byonna bituyisizaamu, n'okugatta ennyukuta n'okwogera Oluzungu lwonna nga bituyigiriza, era nga takuba mmere nga toyogedde kagambo ka Luzungu. Ne kitaffe ntumusinga okwogera Oluzungu nga tonnagenda mu ssomero. Atulaze abantu bangi, atukwanidde emikwano mingi wano ne Bulaaya, atukumyekumye ng'omusika wa kitaffe.
twebaza Ssaabasumba n'Eklezia Katolika eya Kampala okulabirira Father Sonko emyaka gino 35 n'obuvunaanyizibwa obwamuweebwa mu seminaariyo ne mu Brothers Community Ekisubi, era abadde akyogera lunye nti alina okubeera Ekisubi okuweereza nga takyasula nnyo waffe bw'abazze tulabako ng'alina okukeera Ekisubi. Father Sonko yalina ebitono biyitirivu, a very talented man, eyogera ennimi n'akonakona. Father Sonko yayimba kwayo okuva eggoli okutuuka eno nagyakoledde, yakuba ebivuga ennanga n'ejjita ezimu azirese waffe eyo, yajjanga n'akyala n'abakubira ennyimba ejjita n'aleka awo, keyboard nga yewuuyo. Father Sonko was a very generous man. Father Sonko would give until it hurts. Munansonyiwa okutabulatabula naye olufuutifuuti fena tutegeera. Father Sonko had no reserves for himself. Buli kintu ng'akirya ne banne. He was a rich man at heart, nga tawankawanka. Ekyo mwenna abamulabyeko mukikakasa. He was a poor man at heart, sharing whatever he had with those around him. He would give time to all. Father Sonko ng'awaayo obudde, n'abeera ku mukolo gw'ono, n'abeera ku mukolo gw'oli, n'abantu buli muntu amuwadde obudde ayogera naye. Buli muntu wano alina sitoole n'eddiiru n'ekiteeso ky'awadde ne Father Sonko. Father Sonko ye muntu abadde akuza talent ya buli muntu. Do you have an initiative? Tukole tutya? Gwe nawo seminari ekulemye, tukole tutya? Tujagala kusoma, onoosoma otya, ogenda kusomera wa, ogenda kusoma ki? Ng'ayiwawo omubiri ng'okikwatako ng'okitambuza. Gwe gundi fiizi zibuze kiki, genda oli osoma. Abaana bonna bolaba mu black awo bonna amadiguli akutte. Tuli bangi nnyo naye kyewuunyisa ng'awaayo obudde. Ye muntu abadde agwa mmotoka buli wiiki okuva Ekisubi n'agizza e Kampala n'agitwala eggoli n'akomawo bw'atyo buli wiiki. Era nagenza okubuuza nti Father Sonko Mwasima Muradi nti wiiki eno yokka gye tutamulabye omuntu awaayo obudde bw'atyo. Father Sonko kano okawulize nnyo would never claim his rights to the distress of his debtors, nga tasobola kukubanja kikye okutuuka okunyigiriza.